Okukwatwa kw'abantu aba nikwijaho bwanyima y'abatuura kuguma nibetomboita ngu amatungo gaabo nigabura, ab'ebyokwerinda nikwo kutaaha omu kikwekweto omu bwire bw'ekiro omuri Kyenshama, Kinuuka, Lyantonde. So naffe mu kulwanyisa obubbi buno tulina kutandika buli kimu kyonna nga tulwana n'amaanyi okulabika nti omubbi yenna yenna n'abataka nga tubasaba batuyambeko. Ekiro ejjo nabadde nkola nkola patrol nga ntambulatambulamu nensanga emmotoka namba UBC 483 C nga yetise ente naye nga nnyana ensinga zonna nnyana nto. Banyakukwatwa barimu Kasimu Miiru, Kasimu Mawanda na Muhammad Kambugu n'emotoka yaabo y'ekika kya UBC 483 C. Era wangambye jo nti tokola mukwano, kola bizinesi. Kitegeeza bwengendayo omala omuteekerako sente nga mga manager nkolera. Tikugira ngu n'obushuma. Bagura obudumi, babugura obwo obunumi oburi omu kyokyerere babugura okwo kwonka noomanya abariisa tibakubaheereza obubaruha. Kwonka tihariho omuntu yaaburize ente aa. Tufuna obuzibu oluusi n'abantu baba babyeko ente eyo nga bagamba ate Abasoga be batutte ente zaffe, nitubagamba mujje nga ente mufune obubaluwa obutuufu mubuleete tusobole okuba nga tumalirizaawo ki ensonga zino. Amakuru aga ga Shakwa Sande William.